Owekitiibwa Rashid Lukwago nga ye mukiise w'abavubuka mu lukiiko lwa Buganda agambye nti ekiseera kituuse abavubuka abakyali matendekero agawaggulu mu Buganda okuzibuka amaaso nga beenyigira mu nteekateeka zonna ez'ekibiina kya Nkobazambogo. Era ky'ova olaba abantu abava mu kuweereza Nkobazambogo ne bayimuka ne bagenda mu bibiina ebirala oba ne bayiweereza mu gavumenti ya wakati, tobawulirako mbeera yonna. Waliwo embeera kwe baatambulira, waliwo ekitonde ekijja ekyo Katonda ekyo Ssaabasajja Kabaka kye yatuwa. Ekitonde kwa kyetegeeza eky'obugunjufu. Baganda Nkobazambogo kye kibiina ekigatta abavubuka naddala Abaganda abali matendekero ag'enjawulo nga kyatandikibwawo n'ekigendererwa ky'okuyigiriza abavubuka ensonga ezikwata ku Buganda n'okubangula mu nsonga zonna ezikwata ku bukulembeze. Oweekitiibwa Rashid Lukwago ategeezezza nti nga bayita mu nteekateeka ya Nkobazambogo bagenda kwongera amaanyi mu kusomesa abavubuka ensonga zonna ezikwata ku Buganda mu nkola y'ekyoto n'okwongera okugatta abavubuka mu matendekero ag'enjawulo. Era tugenda tubajjamu enkola emu, tuyamba Kabaka, katuyambe Kabaka, katuyambe ku Bwakabaka. Tewali Obwakabaka yeffe okubalaga nti omuvubuka gwe Bwakabaka gwe Buganda, tewali gw'ogenda kunenya Mmengo. Abemmengo, abemmengo beebaluwa, abemmengo byebikolwa byo ebirungi, abemmengo ye ggwe nga weyisiza bulungi, abemmengo kwe kutikkirwa mu diguli iyo mu kadde akatuufu, so si kumala myaka mukaaga nga tufisha ono olya mulyembo naawe olibwa Mmengo. Okwogera bino abadde ku mukolo gw'okukyusa obukulembeze obw'ekibiina ogubadde ku ssettendekero wa Kyambogo. Ssaabawandiisi wa Nkobazambogo mu ggwanga Francis Zaake Naluuge akubiriza bannankobazambogo okubeera n'empisa nga bakuma ekitiibwa ky'ekibiina n'okuteeka mu nkola omulanga gwa Ssaabasajja ogw'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya. Ssaabasajja Kabaka atukuutira bulijjo okwekebeza siriimu, abamulina tumira eddagala, teweeganya kumira ddagala. Ate tukozesa obupiira. Omukolo guno gwetabiddwako n'abakulembeze ba Nkobazambogo ab'enjawulo era nakirya erina abadde ssentebe w'ekibiina wadde Godfrey Kaddu woofiisi oluvannyuma lw'ekisanja ky'okuggwako. Okusomozebwa kukyaliwo naye kumpi lwansonga nti Nkobazambogo tebagitegedde nnyo, tubali tukikola online nga tetuliiwo mu ssettendekero, naye tugenda kibanyikiza kubanga twakomawo engeri ekirwadde gye kyakendeera ekya COVID-19. Naye twagala okusitula enkundi okulaba nga tutuuka ku buli ssekinnoomu okumumanyisa omulimu gwe gw'ayina kukola okulaba ng'ateekako ettaffaali mu Bwakabaka bwe. Mu mubala gwaffe ogwa tuvimba nga tolina mwanyi, buli muvubuka wa Buganda abeera n'ekikolo kya mwanyi, tubakubiriza okwenyigira mirimu egivaamu ejjamba osobole okuyimiriza mu byenfuna, olwo nno mwewala okukozesebwa. Zubairi Lwalira, BBS Terefaina, agesigika.